Nkwaniriza ku YouTube channel yange. Jimpele video ka like wanu woje. But please, you are most welcome to my reviews. And please, give this video a like. Tusobolo kubanga tuwe yongera yo. Mubutufu na mamusaji abadda wabufu na nyizi wachia fose. Nengo buzi wabufu ndekuchi. Bufu ndekumsonga. Eyo kubanga omululu guji titide mubula. Mubu enseno. Musa nido kubanga we gendeleza nyo. Abantu bo associatinga na boruwa nsonga. They are the same people. Aba kuletelo kubela ango kijida wansi. Katila aba mwebe. Mubutufu chafuse. Mwebe afuse nuisance. Mwebe afuse chitagasa. Mwebe afuse chisajja sajja. Nengo obuzi bufu ndekuchi. Bwakwe ya galiza. Bufu ndekucho kuba antino. Norwecho. Beda mwe gendeleza. Joko mwekubeda mwe gendeleza. Wabawe bintu binji. Bioba togenda kubango. Toko wawe wete gendeleza mwebe. Ebintu bino mwebe yabimanyako. Ebintu bino mwebe ekimuleetedde obuzibu kwagala kuba na mululu. Senga mwebe teyalaga mululu yandibadde tatuuka mu mbeera gyalimu embeera y'okuba ng'afudde. Ofuna mu kyakuyigga ki? Omululu teguwangula nsi eno. Nkiddamu. Buli muntu alina omululu mu dduniya muno emmaliriza ye teba ya buvunaanyizibwa. Buli muntu alina omululu emmaliriza ye teba ya buvunaanyizibwa. Kwa kati wetegereza mwebe. Ekimuse. Obe ekimusizza. Sente ze zenyini nyini ze yeekolya. Naye ng'ate. Chances zaaliwo. Ez'okubanga. Tagenda kutuuka mwene mbeera. So. Keira. Bino ebizibu gwe abiyetaddemu. Zisobola kubanga nsasira Keira. Kubanga agenda mu kkomera. Oba kuba nti bamutwala ku poliisi. Sisobola kumusasa lwa nsonga. Bino ebizibu ye ng'omuntu yabyereetedde. Ye ng'omuntu yabiyetadde mu buuza atya. Tosobola kubanga oyagala okukungula w'otaasiga. Keira ayagadde nnyo okukungula w'otaasiga. Ate nga kimu ku bintu ebisinga okubeera obuzibu mu nsi muno. Abantu bangi baagala nnyo okukungula we bataasiga. Abantu bangi baagala nnyo okuzza bannaabwe wansi bo badde waggulu. Kati Keira ebyo by'obugagga ebimusa yabibanja. Omuyimbi omukyava yakugamba nti yajja na kaveera. Wabula bwe twogerera ayagala kuba ng'addayo na loole. Ofuna mu kyakuyigga ki? Buli lw'obeera ng'oli mwegendereza, buli lw'obeera ng'osobolokera ku makya n'obeera contented, wabaawo ebintu by'otagenda kutuukako. Nkiddamu. Okuggyako nga toli contented. Kubanga senga Keira yabadde contented, oba senga Keira ali contented, yandibadde tatuuka mu mbeera ya kubanga agenda kufa mu bintu by'atamanyi. Kubanga agenda kusibwa, obulamu bwe bonna bonna obusigaddeyo, agenda kubumala mu mbuzi ekogga. Omusango Keira gwe yazizza gwa naggomola. Naye nga bwe bagamba abaganda nti gwe bakwatira mu kituli yaabo omubbi kati ssaawa eno Keira ye mukyamu. Naye nga in actual sense Keira talina buzibu. Naye lwaki Keira alina obuzibu ssaawa eno? Nti ebizibu yabigwamu. Yayagala nnyo okubanga yeye mutuufu, yayagala nnyo okubanga yeye yagaliza, yayagala nnyo okuba nti buli kimu yakiowuni nga laba jaggweredde. Abantu bangi ba victimu ng'emisango si be bannyini jo. Nawe osobola okubeera wano ng'olina muganda wo, maama wo, taata wo, mikwano jo, nga ba victimu naye nga n'emisango tebagivunaanyizibwako wadde n'akabiibibi wadde n'akeddagala. Ofunamu kyakuyigga ki? Abasirikale bo bakoze ogwabe zisobola kubanga mbanenya. Wano wembuliza abasirikale. Omuntu bw'akuyita nti waliwo wanazizza omusango. Omutwala otya? Omutandika otya? Omukwata otya? Kuba bino byonna byonna bye twogerako bikuleetera okubanga omanya how to handle a case. Baba sirikale bakoze ogwabwe. Wabula ate ye Keira ebibye si birungi lwa nsonga Keira agenda mu mbuzi ekogga. Naye nga Keira yalina opportunity ey'okuba nti nno tabeera mu mbeera eno. Muganda we, mukwano gwe, nfanfe we, besti we yamugamba Keira bino ebintu biveemu naye Keira yabiremeramu Keira nga tawulira. Olw'ensonga nti Keira yali ajjudde fubitizi, yali ajjudde nge, yali ajjudde futwa, yali yeeyagaliza. Laba kye bimufudde olunaku lwaleero nti Keira agenda kusiiba mu mbuzi ekogga. Obulamu bwe wonna gy'agenda okubuma naye ng'ate yalina opportunity ey'okubanga abivaamu completely at large. N'ennamisango eyayisa abasirikale naye baamukoze ekintu kimu ne bamugamba naawe jjangu tugende ku poliisi osobole okubanga okola statement. Kati nno nkuwa kyakuyiga ku poliisi tebakyalayo litakulimbanga. Nkiddamu, olitakulimba ngambu jantu getu chale ku poliisi.
tugambe nti wano Joseline yakutte ekinyonyi kimu n'akuba ejjinja limu n'akuba ebinyonyi biri lwaki afunye omusajja. At the same time Joseline y'omuntu y'omu ye ate batulaga nti afunyemu omwami era Joseline ye agenda kubanga Yesu nako olw'ensonga avuddewo n'omwami ow'obuvunaanyizibwa omwami amwagala omwami amuyiriddewo omubiri ye Joseline ekyo kyasobodde okubanga avaayo nakyo naye nze nkubuuza golowooza wakyali yesubi mu Climax lwansonga tosobola kungamba nti Joseline kudate gemu z'abadde azannya ate avuddeyo nga ye muwanguzi ekyo kiri mu kkoona oba kiri mu mbu Joseline tasobola kubanga avuddeyo nga ye muwanguzi lwaki olubuto lwalina sirulwe omusajja n'olubuto lwe yeekyangirako sirulwe ekyo tukikkiriza tukigaane olubuto lwe yeewaana nalwo sirulwe bamusiba busibi kintuntu tannaba kumanya mbu omwana simanyi yakufaanana nnyo tannaba kubanga amanya wa gye binaggwera naye nga mbasaba mwenna mwenna tufune ekyokuyiga biki by'oyize mu Climax tugendagenda nga tukamenyamenyamu mpolampola some of the reactions tujja kuba tuzifuna wali wonna wonna tujja kuzitulako tuzoogereko tulabe zinaggwera wa oba zinabera zitambula zitya era tujja kutula tubebaze abantu baffe sekinnomu individual wale gwe kiki kyoyize mu kiki kyolabye bigendedde bitya how was the preparation set bibadde bita biki byofunyemu byosobolokera ku macha nobango gamba nti kino Climax na kiyigamu nti n'obutesiga kibi nafunamu kino mu Climax naye Joseline okubanga avuddeyo n'omukisa oba n'ekisima Chicha alina question maka ya manye nyoda. Na zeno mbagara nyo, era mbagama ati musabu, waluwe chipia chisabu ukurudua, uluna kuruwa alero, era sawa yona chigenda kubanga chieyaringa, nchidamu anytime from now, chigenda kuba chieyaringiwa chijia kugwa, it is the movie coming in, banobo nabo no genda kubafuna mchijia kugwa, boba domi singabo na mchijia kugwa, bagenda kubanga baita, mkusaba chimo subscribing o likinge wekume no kupita rock, genda kubanga kwa update zo nazo na eziva mu aromatic films anti tuleta buli kisera tubanga toya mo kubanga tubayigiriza mbagala nnyo mu subscribing mu liking video jimpeleka like etuke ku mtu mikwano jange mwana mwana bagala nnyo kaite #grid mwena mbagala nnyo era for now I sign out ngambaga matusinka na mukalamba bwekana bakatuse era mbagaliza mwe bale kulaba Climax mwe bale kubanga muwagira mwe bale kutuyirawo mibiri from the beginning okutusa wetumalide okubanga Climax atuka ku nkome kerero.